Batulugunyizibwa n'enjala nekola ki nga tebaziina, naye kyembi era twasanze ng'omuntu waffe takola ki, taliyo. Ne tugamba tewali mukka watali muliro, ate tufuna kiwunya nga tewali afuuye oba teri apamye mu mpale. Ekyo kyatuwaliriza okuteekawo olumbe luno, ne tugamba katukungubagire omuntu waffe, tulabe nga gavumenti etuwa omulambo gwaffe nga tumuteeka ku bijja byabajjajjaabe. Era wano wetuli, ebijja ebiri awo wansi, ffe tuli waabwe wa Mubiru, tukuma lumbe, tuyayaanira omulambo gwa Mubiru tumuziike mirembe mu kitiibwa kye. Abadde mulwanirizi wa ddembe, abadde alwanirira omuntu wa wansi. Tusaba yenna gwe kikwatako, oba ddwaliro oba wa buyinza oba waliwo order from above, twagala omubiri gwa Mubiru tuguwummuze mu mirembe. Sebo kansala, ono mwasembayo ddi omulabako? Awo omukulu ono twasemba omulaba lwali Lwakuna lwe bamujja ku Kobiri wali e Kasubi, kubanga Petro City e Kasubi teyali droning ku luno, wabula yali motoka y'amagye double cabin eyamutwala. Actually tebamukwata, bamugrabinga bugrabinzi, kuba nali ku border. Bwe bamukwata lwe tumanya nti oyo mubi gwayingiza mugu, ne tugezaako kubanga bannaffe bazijja babula, tetumanya gye babasibidde. Oba oliawo ne tugamba babadde bagenda mutwala police station oba bagenda mutwala wa, wetuna tusabe bail. Fenno nga tuga tulowooza tugenda saba ki? Baba bamukutte tusabe bail, baba musibye tusabe bail. Twagezaako mu followinga ne tumuwondera, kuba nali ku boda ng'eri double cabin ne munnange omu n'omulala ali ku boda, twali ku boda za njawulo, ne twamufollowinga. Double cabin yatuwulirako wano ng'oyingira Nakasera Akera House, ekikubo ekyo ekiyingira State House, we yatuwulirako double cabin. Tutadda mulaba ne tumanya nti naffe amaanyi gaffe gakomye, naye okukyawa olunaku lwaleero tugenda okulya amawulire gasaasaanye nti Mubiru akoze eki, lwafudde. Tewali mukka watali muliro. Tutegeeza gavumenti, tutwala okusaba gavumenti nti bwe nga musango okuwagira NUP, bwe nga musango okuwagira Kyagulanyi, tusaba oba tugiragira ekiteeke mu constitution, ekiteeke mu constitution nti guba musango. Tumanye nti okuwagira Kyagulanyi n'okuwagira NUP kuzza musango, era tumanye nti ffe tuli bazzi ba misango. Era tugamba gavumenti, era tugiragira nti tonyiga, tonyiga nyindo, tonyigiriza nyindo, kuba onyigiriza enyindo ogireeta omusaayi. Essaawa za leero oli mu kunyigiriza nyindo, oyagala ogireeta omusaayi. Nyindo gyenjogerako ogitegeera? Enyindo gye twogerako mugimanyi bulungi nnyo. Muyinza okuba essaawa zino musse Mubiru, essaawa zino muyinza okuba mutulugunya ne Kyagulanyi talyomba. Kyagulanyi tuli bangi, Mubiru teri omu, okuggyako nga mukyusizzaamu, mukyusizzaamu mu ngeri gye mufugamu eggwanga paka nga tumaze okufuna alina okugenda. Basobola tutta tumalawo, basobola tutta tumalawo. Ate era tugamba Museveni, ekimala kimala, olina okugenda oba otya oba otya. Museveni olina okugenda. Njagala omukulu ono akoze nga tunatera ekigambo kimu kyokka omulanga kikokubira. Kukyayisa nalumanya ne saalumanya Museveni. Ekyenjagala okugamba gavumenti ya Uganda nti twagala Mubiru oba mulamu. Naye enkya muzibanga Akyayisa banna abatabiri. Abantu bazze nga bakuzibwako oluusi ne bamaanyi bazuuka. Mweki ekibawaliriza okukuuma olumbe nga temunabakakasa oba kufuna bukakafu? Kiki ekibawaliriza okikola? Eyali alumiddwa ku musota lwala. Bagambe baleete ebifaananyi biri awo. Mwami Museveni Shafik. n'abantu be bawambye, abantu baffe be basse. Shafik, tulina okutya nti Honorable Mubiru naye mufu. N'olwekyo ffe gavumenti ya Uganda tukyagibanja Mubiru, tugibanja mulambo gwa Mubiru, kubanga tumaze okufuna ensonda ezesigika, kubanga ekkumi terikyawooma. Abantu tebatemya ku bantu ba Mubiru ne bagaa nti Mubiru bamuleeta ne bamutuusa e Nakasero, bagenda omutuusa e Nakasero n'akutuka ne babagoya omulambo. N'olwekyo tubanja mulambo gwa Mubiru oba mu bulungi. Ali ku Top TV amawulire gaffe agookya. Njagala nate era kozi okumaliriza n'omwami ono akutte ekipande ekiriko omwami Mubiru James muna NUP, era mu kaseera kano ateeberezebwa okuba nga yandibanga mufu. Sebo, mu dakiika ng'emu, bwe ki kyoyogera ku nsonga eno? Munnange, kyonna kye twandibadde twogera, tuli banyiivu. Nze amannya agange nze Suna Steven, era nga nali ne Mubiru mu kabiri ke kamu ng'ali mu kkomera, ng'ebula ennaku 5 nenva mu kalulu nenzira emabega wa Mubiru eyali omusibe, era abakuuma akalulu ke baali ba agents bange. Mubiru n'awangula ne tubeera mu ssanyu, ne bamuta. Naye njagala okuweereza mwami Museveni message eno: ekintu kyokola, tulina obusungu, Bannayuganda tulina obusungu. Abaana botta, nawe oli muzadde, time ejja kutuuka bakwate ku babo. Eno ensi siiyo, Museveni, eno ensi ebaddewo nga nawe tonnabaawo. Kati bw'otandika okutta abantu bwotyo, Museveni, tuli banyiivu. Bwetyo embeera bweri wano enakulabye, era nga amazima gali nti Mubiru anaddukirwako nnyo olw'okuba nti yali omu ku abo abeesimbawo nga beetaaga kaadi ya NUP okukiikirira ya Lubaga North, nga kaadi eyo yatwalibwa. Tami Images TV, wetwogerera tuli wano enakulabye opposite ne Shalom Nursery School oba Namirembe Kindergarten, nga tuli mu maka oba ofiisi za James Mubiru, yasooka okwesimbawo nga MP wa Lubaga North. Ekyo bwe yakivaako n'akiteera, ali yayitamu kati tiketi ya NUP, ate ye n'adda ku bwa kansala LC5, era nga bamulonda. Omwami ono bamulonda ng'alina mukomera, amulondera mukomera, naye oluvannyuma n'avaayo n'aba nga obuwanguzi bwe bukonfamingibwa, naye nga kigambibwa nti mu kaseera katono ate yazzeemu n'akwatibwa, era bwe yakwatiddwa yatwaliddwa mu ngeri ya kifamukokko, nga tewali clear notification nti oba alaze wano oba alaze wali. Era oluvannyuma lwa byonna, abantu bagamba nti bakubidde maama w'essimu, bakubidde maama w'essimu nga bamugamba nti ajje akima omulambo gwa mutabani we, ekintu ekibaleetedde okuba nti bakuma ekisiki wamu n'okutandika okubika omuntu ono. Batandika okubika omuntu ono, era kyova olaba nti ab'emikwano, abooluganda, abako bonna bakuŋŋaanye okuba nti obadde ki? Kabadde kaseera kazibu, abamu tubadde wala, abamu tubizibyewo batusanzeeyo gamba bagenze kuleeta. Naffe era simusanze timbagano gino tutambulira nakyokotebisonze tugenda batubira tetumanya bayinza okubaawo.